Police.
amajia gali wati naka chukwe vyo kulonda kekali mkuwa yu wanguzi bafe kwa national inter platform ndo zekuwa nga hindi kukuchuka kwa kudala utuli ndo zekuwa like Singapore ila manjiburu njizo sanga wenda yu kumani inga esawa yu nena wali manji nzo kukuli yao kujia tuwa kala msa yu mlise kwa wude kucha alikuwa chino na hiyo misana wadwe kayunga wate kukwebe liramu atisi kayunga yoka Uganda jika kwebe liramu tusa kuwata mtuwa kwa wangu lino ulu mtuwa lukumune chitumu nukati yu yalala wangu Bundi ya wangulina bulu. Kupanga zile police station satu. Baba tisinga no bulu kumi. Nishike zanti. Kupanga zile police station evi satu. Mwemi meka. Paso wakufuna yenda ya wezi tu. Nibagamba tuwa sinzi. Proza nika tujetu ba briefing. Yepi sikati kampechi yama ni nyazi. Ayongereko. Never nange. This is not accepted. Kuchi asura gina maso na mbele fana wezi. Iguanga lijia kugwa hao. Gwanga bali wamba na bali mulimu na abantu fulumya bagwanga limu abantu kuba bagwanga limu abasoma bagwanga limu DPC bagwanga limu imbere yuna yunazu twali mukusasira wadde nakamu kwa gamba banne twaga tubategeze twaga tubategeze abasajja bane kigenderwa cyabwe ekigenderwa cy'abasajja bano Kya kukabya abantu maziga. Nekino kikwata ku mwabavubuka kubanga mwe benda baba singa obungi. Era mu mwasinzo okulwanirira akalukano. Siba guli? Ne mukola ebintu mu mazima ne muteeka y'obwongo bwamwe n'amagezi n'amaanyi ne mulwanirira obuwanguzi buno mu butuukeko mufune enkyukakyuka mu Kayunga ate mutandika okwekkiriza muntu musobola n'omukulembeze omulungi n'omukulembeze gw'omwagala. Tuwaddeyo obudde kampeyini muzikubye Mugenze mulonze mukomye wa nobwanguzi bwamwe tukunganyiza tukoze byonna byetagisa ekisinga okwewunyisa abasajja bano be balonze bagende mu tele center balabirira akalubaso se bagana okuyingira nibo bazoganya tukanye bukayanyi obayingize naba mbasigadde wabwe candidate nasi tukanaga manja abantu bajye bankikirire nga tebakkiriza Oluvannyuma bayingidde nga bamaze okukyusa ebintu byabwe bafunye ne breakout ne bakyusa ebintu kati batuleetera results ndala tubadde tuyingiza DRF mu batuganyo ziyingiza DRF ba agent ze bawandiseeko batuganyo ziyingiza kakati President Museveni n'abantu be baagala tukole ki omukyala amala kufuma we nafuna communication ne orders n'alyo kwakomawo mu ntebe okuwandika byakola ki byayina okusoma Byasoma byanjawulo takiziganya naba agent takiziganya naba candidate owe nali mtafa yatu denda butuzi wali kakati kiki kye tuliko bannaye njagala mutandi kukulowooza kiki kye tuba tuzaako kubanga obuwanguzi bw'abantu baba ino bulwanirira abantu bagenze ne balonda abakadde abakyala abaami abantu bonna b'obuvunaanyizibwa abantu b'e Kayunga Bwana Mukayunga tewali gombola n'erimu lyatuwangu kiriyo kakati zinoliza se tugenda zikkiriza tugenda kuzikkiriza era tewali kina genda mu maaso n'ebibalangirira tulina okufuna ekitufu kubanga kitwalwaniridde akalulu kano bannange mulinza mpakwata kumbu mwekaba Kayunga naye ensi yonna yonna ekatunuulidde n'olwekyo tuleseyo abantu baffe ku Electoral Commission twagala tubeere buli ssenga batuwa update kubanga twafuna omukisa ebintu byonna byera ku mutimbagano gwa nsi yonna abantu baba bamanyi ekikola ki ekigenda mu maaso tubeere updated tetugwamu maanyi tulina okusigala nga tulwanirira ekintu kino kakati bwe kiba kisitukidde wano mu Kayunga kisitukire wano mu Kayunga kisobola okuyamba ki eggwanga lyonna banyabo ne bassebo tetulina alternative okubona ku lweggulo lwonna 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 okutuusa olwaleero bubuno obudde bukya tuli ku nsonga y'akalulu kaffe ak'e Kayunga tetusobola kasuula muguluka nkyala n'abatanzi ali luddawo tugenda kusigala nga tucommunicatinga n'abali mu tale center tumanye enkyukakyuka era ze bagezaako okwongera okuteekawo abapolisi tebafaayo era tudduse nga baagala kwongera tukwata ate nga tetwagala kubeera mu makomera ng'ate eno mbanyaga abantu meanwhile abagatinga mukyalo oli bagatinga mukyalo oli yekasoma tebakuteeza wadde okusala kumutuukira kwatulagala mutuukira nakumuyola buyozi naye tosobola kukkiriza
twagasse video zagezo kwera sawa nyale kitundu wanunga futumaze na yali wali alinga atamaitya kola bweye twa basomeyo kamunga asirika nenga baro nya gibateka kam asoba bimixinga babigenwa tujukwa rumuruka kumuno kumala nokwati gombole muno ojimala ngane futwa kuzewa na bantu babulijo naye mu bugenderevu byabakama. Yes, we are back. Man, those are the things we are moving forward. Two sorts of things. Tumu kwa desimu. Desimu na jiko hata. Na agama agena kukiziza bagenti bafoku yingira Mutale Center. Situze mukubiza kifayo. Kakati tamanyi na chigenda mu maso. Kiza tali mu control. Baba ni mu control. Bini amanyi chigenda mu maso. Baba de baloza tujja kuvaao bakolere baagala. Tulemeddewo wali. So banange byebimiride. Kubigenda mu maso. Chetuindo kozi sa choka choka ge mani gamu agaba ntu mwe bemuta situke ate singo bebele nchini tu situ sana tuke na naye watu la mesezo kupika era kadi msirike mbere kadi era kadi mulindo budi budi watu seoda kati no inzo nzo bumi kuchia usawa zile mekani ni wakidita So, we are not planning. We are not going to have a good time. We are not going to have a good time. We are answer going to have a good time. We are not going to have a good time. We are not going to have a good time. We are not going to have a good time. We are not going to have a good time. Nomeramu kaluka vao mpiteo wano na wali last day, last time kwa zito suze mundomo nga tuwe nyigiriza just nga tuliwe tuliwe nda results nene dawe wako miyewa watu gambi nti results imbi lukuwele anti electoral commission echusiza evyo evifo vyo kuwele anti ibilo ndi ramu. Sikali singo ngamba babye bale yon nga no ulubwe ya bie na wo babo mu balideko anga tumusenga emitwalo ogumu kitundu kwebiri na ye eki naku abantu wana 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 abali wano baba doda atulinze uwanguzi wafu na ye kusawa nya eze chiro nga aba diara fomba kagenda kwa zaze zimuzi wamu wala naliko zibala kusawa nyanga na uva genda na wamu kugenda kusawa nyanga babade kusawa nyanga na wamu kugenda because you cannot tell us that you're going to steal our votes malanga is not TV. This is day to day bro yibale nyense ilaba. No, you cannot. God, no. The polling stations so far. A simon who gave up get it up. Oxenzida, Baba de Babalo. Mukanda Wange, you know, and better, you want to serve us, you know. I'm going to say, because we've done
we've done and we've did, we've done and we've did everything. I think that is the right even. Sina rozungu na kutufu na ye. Ah, it's okay.